agwena eyakatwega tako ekigenda maso ekigenda maso sorry ekigenda maso rona dimanyinja akomiyeo akomiyeo so agwe yakatwega tako sharinga sharinga tuliku headquarters kamoja tuliku headquarters kamoja era nga olunaku olwaleero abantu bangi mayinja swengere abonna bazze okufuna kaadi za National Unity Platform wabula embeera nga bweri nga bwe mugiraba bantu bangi nnyo abasazeeko naye nga bazze kufuna kaadi Ronald Mayinja olunaku olwaleero azze era agambye erinze nali ŋŋenze kumanya ki ekiriyo ki ekigendayo mu maaso katufune omukulu azibe kapu jebaleko kasa oli ku ttiimu Kyagulanyi TV gwazza kalakala bukolo bukolokolo n'omukulu Ronald Mayinja kiki akatengo kaavuddewo kuba twawulira bulungi baasooka mmutiisatiisa okugenda gye yagenda olunaku olwaleero akomyewo naye wabula nga kyawukanyemu leero omukago tagukoze na Kyagulanyi wabula na bannayuganda mbeera ki gy'osigira munnayuganda ali ku ttiimu Kyagulanyi TV kyebaabamanya yes. Enkiiko ezo wakati w'omukulembeze osooke kweyanjula amanya nze kazibwekako asigwa jjajjaawo ne muno yes. Mayinja mukwano gwange ate ne His Excellency Bobi Wine mukwano gwange nga wakati ndabawo okubanga tebakyakwatagana olw'ebyaliwo nti ono yasiga n'omukulembeze w'eggwanga ate ffe eno gwe twagala okujjako kitegeeza Mayinja nabanga yakola ensobi naye kyamukisa mulungi nti akomyewo n'alaba ekituufu n'akomawo ewaka ate ekinsanyusizza abantu bandigambye nti akomyewo okunoonya kaadi ya Nuupu agende yeesimbe w'eggomba East yes. Naye atugambye tagenda kukola ki tazzerwa akwesimbawo kitegeeza talina kigendererwa wabula akomyewo kubeera munnakyukakyuka kulemera ku nsonga tulabe nga tufuna obukulembeze obulungi kazibwe kapo abayimbi bazze batiisibwatiisibwa era n'abamu we baavaayo ne bakwatibwa Kyagulanyi n'ababeereramu bangi abaleese baminisita bagezezaako leetawo amateekateeka agwe olowooza ki ekireetera abayimbi bano okutya okwegatta ku Kyagulanyi ng'ate ebyalwanirira nabo bibakwatako abayimbi babadde n'okumanya uganda abamu mbanenya abamu sibanenya uganda eno ebadde n'okukangakanga nga buli mulimu gw'oba nagwo singa owagira atagiwagira owagira agivuganya emirimu gyo bagisannyalaza abaana bo ne batasoma n'obulwa n'ekyokulya naye mbagumya bugumya nti ba artist bonna abaliyo obudde bwa pulezidenti wa pulezidenti ono aliko pulezidenti Museveni bumulako emyezi ng'etaano egyo tugigumiikirize ne baana baleese ebiteeka ebitya tuliddamu ne tweyagala mu mbeera ng'omukulembeze omupya azze His Excellency kubanga ebbanga ttono batutadde mu covid emyezi etaano tetubeddeewo teeza na gino tugigumire akabanga katono tulage esayidi gyetwakubamba manyi bonna ti emitima gibasula eno emitima giri eno gyennyini emibiri gyegiri eri nga banoonya kyakulya naye bajje tugumiikirize ekyokulya tujja kifuna ekinene nga ffe twetoolerako nga tebatuwaako buwi okutya tukimanyi kungi mbayimbi ekibuuzo kyaffe ekisembayo okutya kungi mbayimbi kati gwe ojjawo amaanyi ago okujja wano era n'ogamba nti anze Kyagulanyi gwe nkwatagana naye era yagenda okubeera Kyagulanyi tumanyiganye yes. Kyekisookera ddala okutya okwo mu bayimbi okutya mu bayimbi buli omaanyi nabwe yatondwa mu mbeera ye nze ndi musajja mukulu kati nkuse tetuyinza kubeera nga ffe abaana balitubuuza nti ensi bwe yatabawanguka bweti mwakolaki nze seekolerera naye abaana bwe balinga nti gwe wateekako ki ku ttaffaali ng'ensi etabuse gwe wakola otya mu nkyukakyuka y'eggwanga kiba kyannaku okubanga gwe tolina w'oli tegeera bulungi bwe bugumu bwenfuna naye ate ne bwe nfiira wano nze nnyina abanziirira mu bigere ana emyaka egifa nagituukamu kubanga n'abaafiira myaka ebiri n'abetaano n'abekumi tebalina musango eri katonda meseji gyogezaako kugamba nti atanazaala tajja atanazaala naye asobola okujja kuba omuntu tafanga okufa tekukerewa ate tekukeera ofa lunaku katonda lwe yasalawo nti lwogenda n'olwekyo mbagamba nti bajje bajje eri muganda waabwe eri mukulu waabwe eri muto waabwe bajje tugende n'ekintu weekiri ate nno kiri kituuse baleme kweripaku kintu nga tuli nakasero oba entebe sigwa jjajja wa kapeera tukuwerekereze tukangibwa omuntu atakola gwetyanga katonda yeekiika mulimulangira sigwa jjajja emundu twazza kugombolola
kaziwe kapo ayo kaziwe kapo abadde atuwamu akumbeera egenda maso wano ayo kaziwe kapo era akunze kunze abayimbi abakujje bajje begatte ku kibiina kino ekya National Unity Platform awabula nga tubadde twagala okufuna ku mukulu Ronald Mayinja yes ekiriwo nzija ekigenda maso wano nga bwe mbagambye nti abantu bangi beegasse ku mbeera eno tunoonya ku bantu bakawempe republiki tulabe sebo matete nkwagala wano mu magundi wanyeni yes eyakatwegattaku omukulu machete kawempe republic leero evuddeyo officially era enoonya National Unity Platform cards sigira munnayuganda eyakatuuka embeera ebaddewo omukwano gwa Ronald Mayinja twakulabanga wa bwe yagenda mwenaalimu kyakuluma nnyo naye ndabye leero naye azze asiigira munnayuganda eyakatuuka ekigenda mu maaso wa munnayuganda eyakatuuka nkusaba kyenjagala omutegeeza ndi tulabye ku baganda baffe bangi oba babadde baalogoka oba badde ate baabula kati ababadde baabula bajjukidde nti home is the best kati nga muganda ye Ronald Mayinja amaze neyefa mutima neyeebuusa n'agamba no yadde ebiriwo bwebi akomyewo ewaka era ndi musanyufu nnyo kubanga gye yali yaluma nnyo nnyo olw'ensonga muganda wange sebo modureta Ronald Mayinja y'omu ku bantu ababadde abasinga oba abaasooka okubeera mu situago okubuusa bannayuganda okubuusa bannayuganda natoka neŋŋamba nti nno Mayinja kati bwe okoze akakantu oyagala kuno ati abantu boogere nti ebyamulwanya bizeemu okuva eri kwani agulensi kwalujukuta naye ng'omusajja naye yakira abantu esajja ensi bwagitukukolaki bugitwala mu bibajjo bajjo so ekibaddewo olwaleero kibadde kirungi nnyo okutwaliza ewamu nga mu National Unity Platform ne power okutwaliza ewamu mmwe abakawempe republic nammwe munoonye kaadi kati kyetufunta nategeera mmwolwedde muli republic mwetongola dda naye Kyagulanyi mugenda munoonyeza akalulu afuuke pulezidenti kuba atawo agenda bayi abatwala nga temukyali republic anti kati eno kawempe republic ogiraba waliwo kyetuli mu kulwanisa waliwo nga bolaba nti ono yagenda obeera pulezidenti wa East Africa kati Kyagulanyi yagenda obeera pulezidenti wa East Africa ate naffe kawempe republic tuli mu East Africa kati tunonye era eno National Unity Platform kyoba teriimu ndi Uganda Platform National Unity Platform bw'oba oli wakambole oba oli wakakumbiko oba oli wakasumuluzoko oba oli wakabasiko oba oli wakaburundiko oba oli wakalwandako kaleete muki mu National Unity Platform nti so kati ffe tukkiriza nti president honorable Kyagulanyi Ssentamu yagenda obeera pulezidenti wa East Africa naffe mwe tuli abakawempe republic ku nsonga eyo yennyini yongere otangalizeemu munnayuganda omuyimbi ali eyo ng'akyati atannafuna kaadi kuba tukulabye ozze obaako n'abayimbi ab'enjawulo abayimbi baweereze emmeseji abakyatidde okwegatta ku muganda waabwe omuyimbi ali eyo waliwo akafaayo waliyo ekiwawandiikibwa mu bayibuli nti laba omukopi yeebagaza embalaasi omulangira atambuza ebigere mmwe temukkiriza bakopi kwebagajja mbalaasi mmwe balangira kati abayimbi muveeyo musitule embalaasi zammwe honorable Kyagulanyi Ssentamu bw'abanga ye mugoba w'embalaasi abakulembeddemu kati ate gwe okyali eyo oyagala kuŋŋa nti oswala oyagala kuŋŋamba nti otya so omuganda wange omuyimbi ali eyo eno ye kyansi yo abayimbi bangi machete okimanyi bulungi balimu akatengo efiya eyo gw'oba gumya otya mu kujja mu kino ekintu kuba naawe kennyini tukulaba nga bakwata buli lukya bakusiba bakola ki ebyo abayimbi bye batya era beba gwe oba wagalanti ki okujja mu struggle yes batusiba ono tubakuba obutebe kati baba bebakubidde basi baba bakubidde byabufuzi oluusi bafuna ebizibu ebyenjawulo ne babasiba oluusi nga ssente badegese kibuna atagendayo nti teri gwe bagenda kusiba nga bakusibidde koosi oleme kubeera nga ddembe mu kkomera naye era bwe banaakusiba mu bino wakumpanyiza ssente z'abantu
babu timbe nota jia mbajia kusima so na yade vonovo zebu po kikisingo zoku ya mbako na lepo chakulani Bobi Wine wo, Bobi Wine wa mwe president wa ghetto wa mwe omukulu muziki wa Firebase ya kubanga otadeke tafari elensi egendame na kusaidi message elia wafubuka kubaka lukaba wafubuka katuse message elia wafubuka bali kutimu chakulani timu message eri abavubuka most na dalawa timu chakulani Mochi manyewo ni chakulani za tenisi president omulimu gwe mulino okukola omunene gwe mulabanga mu 7 ne bachali bakola lukwese kwese mbakaluka avuka kubaka rozo kwewanira mumba wangu da bavuka chakula nyamu wangu ngabo twalaye gwe yakoze byo opinion polo byenga yabyekolete mukayuwe kemukakiriza lwachi lyokubera mukayuwe temukakiriza kwera kubanga kasama na banga kaabuti wa musebe lwachi de kabera kubanga ne byo opinion polo singa batu sabolo biwa baba tu jabiwa nenga chemba kubiriza bavubuka banangi ekirabo kisoboro wa Uganda kiri ekirabo Era je somo lwa bakadde bafu kiri ekirabo ekyo kutasa Uganda atubagira ko mwami Museveni la chalire mukama katonda abawo omukisa amina oyoye machete ya sini awe machete ya sini wabula mbagambye nti atuli waneno atuli wano ku kitebe oba ku headquarters za National Unity Platform abantu okuva mu bitundu ebyenjawulo okuva mu Lubaga North okuva mu Lubaga North baze era nga olunaku olwaleero baze okulaba nga bafuna kaadi za National Unity Platform abantu bangi nnyo wabula tubadde tunoonya ku mukulu omukulu tubadde tunoonya ku mukulu Ronald Mayinja nedda seven omukulu Ronald Mayinja tubadde tumunoonya tumubeeka embeera ba ekifaananyi kyatusiigira Mubiru James timu Kyagulanyi TV oli seven somamu Mbera ati abe Lubaga tukulabye obakunze bulungi obalese. Yes. Yes. Tinzija nemfuna nabantu nembaleta nembakadde of course nzanze we kibinja ekirala naboga bakimye kadi penda pe people kuba wa oba enyu kutwaniza buli omu naboga abantu omugenyi wa kya desu wagenda mu kisenge so tubaniza baganda baffe era twagala twaga okubetegereza twaga okubekanya tulabe dalira baze nyaga okwebaza ne muganda wange olulagi nayinja okujanga yetonze pano kati nazo omukristaayo asaba okusonyiyibwa tasonyiyibwa tumusonyiye naye alina okwebeerera mukubanga bannayuganda bakyamutunulidde n'amaasoago Honorable Mubiru James tukulaba nnyo mu Lubaga naye twagala osigire munnayuganda ekifaananyi kyekiri mu Lubaga essaawa zino nga twolekera obululu bw'abavubuka muteeseteese mutya kuba tuzze tufuna reports nnyingi ti abavubuka abatutte kaadi za National Unity Platform babaganye okubawandiisa mbeera ki eri mu Lubaga gy'otwala era nkyalo abantu nno nkirwanisa n'amaanyi gonna tebalina rayiti yonna egala NUP kwesimbawo so ekyo kintu kyatulanda abamu baade bagyemu amannya gaabwe naye ate amannya twagazizzaamu kuba nagenze ku electoral commission e Jinja Road neteka petition yange era abaana amannya gebagazizzamu kubanga abaana babadde basimbyewo amannya gebaade bagagyemu naye twagenzeeyo amannya bagazizzaamu so twagabagamba kyekimu kyetutambuza tutwala NUP kuva ku ground paka waggulu so abantu babeere bagumu ffe amaaso agaffe gali sharp amaaso agaffe gakyalaba ate n'obwongo bwaffe bukyali bwa kivubuka nnyo message eri omuvubuka ataasobodde kwesimbawo naye nga essaawa za kaakati yeetaaga okubawo ku polling station okuyambako munne anaaba yeesimbyewo nga wa National Unity Platform nandi kati ffe olwedde bakandidati baffe bwe mutugamukwasa ambulera nonjagwabagabyabonabonabonabona abeesimbyewo buli kyalo buli kandidati waffe agenda bakwasa ambulera era buli omu ajja kukikwata ambulera bona bakwasa ambulera majja bakwasa ebbaasa baba bakwasa ekisumuluzo ne bona ba ambulera gw'osimba mabega gw'osimba layini yama yes
kabisa tweyanza nyo tweyanze bi awo yabadde mu biru James nga clarifyinga ku nsonge eyo wabula nga wembagame people power ebeeramu abaana bangi ebeeramu ab'empigi ebeeramu abantu bangi nyonyonyonyo wabula twafunye ne baganda baffe okuva embali era nga nabo abazze ow'empigi waali n'ow'embali waali omusajja w'embali erinnya lye twakkazaako kikolo kyo tindiganga olugendo lw'embali okulaba nga obeerangawo mu mbeera eno banaye munzikirize kasooke mbuzeko ab'embali naye ngenda babuuza mu lugisu yes banaye mwenaayo mwabeene esuubira ndi mu libala nsiima naabihubonanga eddoboozi Sima na bihubo nanga muwagira na bi inju hasho yes so mwana wenywe na bende mungo masima na rubanga mubanga mubaho nabi kubanga muwagira chakulanyi what chakulanyi tv yes mwenyara nabi era mubatsike hubweneho that is the only platform you will get first hand information obulubwa bavubuke mbale budibuli butya kubaye nsonge enkulu